Okyalaba okwanjula n'embaga. Omwana alumya. Mwanirize n'okulamusa mulamuseera. Wamu naffe bannyabo. Era nnyo bannyabo. Tetuli bulungi mpozi mwe mutulaba mutya. Abange bagamba naffe ffe bawana twekubira engalo. Otwogeranya. Mangi. Abo be bamu ku baana bokka bakamaliriza emisomo. Abange mwongere engalo ezo. Era abo nga bw'obalaba tigulizimbasula mitwetwe nga ppiro. Bano nkuvuddeko. Tapakinga kulole bayinza omwasiza obutaala ate kulwa buli omwage agende wajja ate era bagambire ddala nti omukyala muliro bw'otafukamira tegwaka. Abange tetuli mu mpaka z'abawanvu mu kakkane ate sibajoga ensana fe atulamu ntuule kisinziira obudde bw'ozisanzeemu. erimu yebisse kutya ng'olinda bulangiti olwo olinda ki kadeya mubakwase muweeyo ebya beeka ebyosilya mwe tembeyagaliramu nnyo. Bwe maama muyina enteekateeka ze natudde wano ne looya ng'ekyo kyenninze mbadde mubuuza nti ku mutobo oli asooka tewali ka atiko konna zayitamu kuba neemaanyi ekkomera likyali gazi. Tomweraliikirira n'empeta gy'olabye ku mukono mutembeyi yagimuwa. Tomweraliikirira. Era mwanirize. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Eddiini eri teyatandikira eyo yeyaffe yennyini ey'abajungute era njigwadde n'akakadde atimanye baasa nkuba ate ntidde okuddamu okumbuuza ate nze bonnebaze ondeeta amalala ojja kumpalampya amatabi ga mukonzikonzi kwata kale bala endebe ey'obulo ddamu kumwe njogera ekyobuwarabu olyoka otegeera ekikyendi kwata kweyogedde kikwata abange tumwongere engalo ez'amaanyi ennyo otyo musiraamu nga bwagoberera bwaddayo nga ye talina kyakoze yenteekateeka ye wamu naffe bannyabo amakubo go tugayiseemu nammwe mukuliko eyo mu saluuni bannyabo ngeri za kika. Amiina. Era dde nnyo nnyo bannyabo ffe tuli bulungi mmwe muli mutya eyo mukuliko omwoyo ffe tutuluse. Amiina. Bannange lwaki temumwogeragaliza era dde bannyabo nsire mutya
Gana omukyala munne. Mutwogeranya bangi tetukyasaba twebaza bwebaza. Abange tugikubira engalo ez'amaanyi. Bano Katonda yabatwamu omukisa. Be bamu ku baana be baasuulira edda enkata. Ate naffe tetukyewuunyiza. Naffe be batuwazeewaza okututuusa wano kubanga wano wetubadde tulina okujja. Kyova olaba nti omukisa gweyuna gye baagufuna. N'enswera yennyini tegwa ku kyayi mukalu egwa ku mata ku mukalu kugwabika ennembi. Omukisa ogwo gwe gutwaludde okutula. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sansokula wabasebo. Naffe twesimye okubasanga basebo. Sansokula wabanyabo. Abonna alinze musiige mutyano neeradde keera wano nane mukkiriza akadde katwala kantindigwa. Sebo taata. Wadde akadde kakutwala kantindigwa. Tiimu Beka eno gy'olaba temulowooza nti ab'Emmamba Katonda bwe yakeeramu beka be yawa. Olwaki? Naffe yatuwa. Beka ono alina abayimbi n'ennyimba ezimunyumira, alina ne lwakayiiya naye nga nze eno muyimbira gwejjangu wano. Luyimba ki? Waba mwetegese nkooke kolasi mugimanyiga nti kookoonyo. Amiina jangu wano abange muwulirize bwe muyite wano ngenda kutandika. Bwe muddamu ki? Ntandike? Tandika. Sumuludde. Sumuludde. Ati abanyina zitwanirize ku bagenyi abo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa munaffe basenga. Iradde nnyo basenga. Iradde banyako. Muwakanira bwereere abamu bawanvu. Amiina. Ono kati yawakana. Bakolera Sudaani bafaanana badinka. Ati abanyinaze tegedde nti bagenyi kubanga bazze ne mwana mulenzi nga banyumya.
naye omutabadde babogeddeko ebigambo bingi ne batuuka nobakolera mbwera mbumumwe mwe muli amanyi ku bantu abo mbasaba mumwe ayina kyamanyi ku bantu abo yennyini ayalyanira akasindala ke akakwati ayinza okubalaba bannyabo era dde nyesenga makubo tetubuze watulagirira bulungi nga buli wetutuuka weewo wetulaba era dde bannyabo kuliko amakubo bannyabo mukubire banyinamu engalo ez'amaanyi era ssebo taata iye olaba batakkiridde ku lya Buganda iye abo balangi bambejja bakoze eno nabo mugombe erinaanye busujju ensebo mukimbejja ffe tumanyiyo amiina okuluyimba ondage mukulu ng'agenda okujja iye nsaba onzikirize nga tannatuuka sooka enkola kirabika nga mukazi akyayebba omukazi akyayebba akola atya anti omusajja bw'azira emmere iye omukazi asigala alya ng'omanya nti lubaze era ssebo taata mu mbeera zonna iye mukwano senga watuuka bulungi lwe wava eka oba okkirira n'empulira endulu nenga nti yali akutte ku mmanti era bye waŋŋamba byonna njagala okugamba nti byonna byonna nabikwata bulungi ulyuteko birikaaliiri zo nebaza naakoze kaki olowooza byange byabbeeka nze ninga mwana wa munyankole akola atya anti omunyankole wazaalira omwana embeera gyamuzaaliramu n'erinnya lyamutuuma okugeza bwamuzaala iye kaŋŋambe nga bweno bwe yabiguze erinnya lyamutuuma tamutuuma ddala lyonna amutuuma linnya ki abigula kati ate nga gwe abigaba era alintuuma linnya ki abigaba kati n'ono omuto wange alina omutwe guno omunene naye alina lyamutuuma amuwa linnya ki aliniitwe kati nze mbuuza yesebo bwazaala omwana nga nze bwe nafuna payoniya ng'anaaba muyimbi amuwa linnya ki ayimbisibwe abange siwulira bayibu siwulira bayibu senga atuuse tudde kugenkaza lujja abiri twanirize sibawulira wangala
Okyalaba okwanjula n'embaga.